Nkwaniriza nati gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujjukiza nti subscribe. Updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo abayeekera ba M23 balabiseeko nga baselebrating olunaku olwaleero olwa Palm Sunday. Abamu ku bakulu mu kibinja ekyabayeekera bano aba M23 nga babadde n'abamu ku bakulembeze mu dini y'abakatuliki mu kitundu ekya Kibirizi kigambibwa nti bano balabiseeko nga bano bali wamu n'abamu ku bakulu mu Catholic Church era nga bano abaselebratinga olunaku luno olwa Palm Sunday. Ate okulwanagana okugenda maaso Eastern DRC okulwanagana okwabaluseewo wakati w'abayeekera ba M23 n'amagye aga Fardc olunaku olw'eggulo kigambibwa nti kino kyasobozeseza abayeekera bano aba M23 okuwamba areas endala ez'enjawulo. Mukulwanagana okwabaluseewo olunaku olw'eggulo wakati wa gavumenti ya Kinshasa n'abayeekera bano aba M23 amagye aga Fardc gasibyemu ebyanguwa ne gadduka olw'ekibambulira ekyabayeekera bano aba M23. Bino byabadde mu Masisi Territory awamu ne Nyira Ngongo Territory. Mukulwanagana kuno okwabaddewo kigambibwa nti olunaku olw'eggulo olw'omukaaga ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu 2024 abayeekera aba M23 baalwanaganye n'abajaasi aba Fardc. Okusinziira ku mawulire agava mu DRC kigambibwa nti amagye aga Fardc gaakoze olulumba ku bayeekera aba M23 oluvannyuma beegatiddwako ekibinja ekyabayeekera aba FDRL Wazalendo ne Sadaka okubanga abakola olulumba ku bayeekera bano aba M23 ababadde mu territory eya Nyira Ngongo ne Masisi. Wabula okusinziira ku mawulire okuva mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti mu kusooka abayeekera bano aba M23 babadde nga babakuba bubi nnyo era abajaasi aba Fardc bakozesezza amaanyi mangi okulaba nti bagoba abayeekera bano aba M23. Wabula waayiseewo eddakiika ntono nnyo abayeekera aba M23 nate ne bazza omuliro ekintu ekyabaleeteddwa okubanga ate basobola okugoba abajaasi bano aba Fardc abalabiseeko nga basuula emmundu zaabwe nga badduka. Okusinziira ku Civil Society mu Nyira Ngongo Territory bavuddeyo ne bakakasa ne bagamba nti mu kitundu ekya Kibumba waawuliddwako okulwanagana kwabadde okw'amaanyi nga bbomu zaabwatuse ng'amasasi geesoza mu bitundu bino. Wabula kigambibwa nti amagye aga Fardc ag'eggwanga erya Democratic Republic of Congo gasazeewo okudduka olw'ensonga nti embeera yabadde ng'eyongedde okubanga eyonoonika era abajaasi bano aba Fardc baddukidde mu bitundu ebiri kumpi n'ekibuga ekya Goma. Era Civil Society yayongeddeko n'egamba nti M23 basoose ne bagikuba bubi nnyo era babakubye bubi nnyo. Wabula oluvannyuma ate M23 yaleese obukodyo obw'enjawulo obwaleeteddwa okuba nga bakuba bubi nnyo abajaasi bano aba Fardc mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. M23 evunaana abakulu mu MONUSCO okubanga ate be bagenda maaso n'okubanga bayamba gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo n'amagye okubanga balwanyisa abayeekera bano aba M23. Okusinziira ku mwogezi w'abayeekera bano aba M23 omukulu Lawrence Kanyuka nga yakozesezza omukutu gwe ogwa X yavuddeyo n'agamba nti gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo eteekeddwa okuwa ekitiibwa amateeka g'olutalo era bateekeddwa okubanga ate bakuuma abantu so si kulumba abantu bano ate kukulumba abayeekera ate n'abantu ne bakafiiramu. Okusinziira ku mawulire agava mu Democratic Republic of Congo oluvannyuma olw'okulwanagana okwabaddewo okw'amaanyi olunaku olw'eggulo M23 yagenze maaso n'okubanga ate ewamba areas ez'enjawulo naddala mu nsozi eyo mwe baabadde bongedde okubanga ate bawamba ebifo ebitundu eby'enjawulo mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Wiiki eno ku lunaku olw'okutaano
Nurunaku orokuna, nurunaku oroku satu. Aba yekila ba M23, baze muna toku wamba. Ebitundu ebidara, ebienja uro mugwanga lino, elia Democratic Republic of Congo. Nga kwe kwa abade, echitundu, echimanyi duanga, chagolo, neka le ngela. M23 eyonge doku suwiza abantu nge gamba nti eja kuba kuma. Era M23 egamba nti eja kukuma abantu wanone ebintu byabwe. Ate eja kujako government egwanga era Democratic Republic of Congo. Awamu ne president wawe afuga egwanga lino era DRC. His Excellency President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Stay tuned and don't forget to subscribe.